3, 2, 1, 0. Amazaalibwa geninda geego ag'okulaba ng'eggwanga lyaffe linunuddwa likomyewo mu mikono gya buli omu nti era likolera buli ki buli omu lulina bagamba nti Bayibuli etuwa myaka 7 ate Bayibuli yo etuyambako Quran ekitabo ekitukuvu Quran kitandikira ku 6:3 6:3 oba owezezza emyaka egy'obukulu bw'ojjulukuka nga owezezza 6:3 oba ojjulukuse nga ekiseera kyo kikoze eki kale nze owe 6:7 okusooka neebaza Katonda nti ampadde yakabanga naye n'ensanvu eyo gye baabala nti emyaka gyaffe giri 7 wasigadde emeka 3 ensonga lwaki nagambye nti gina 3 tujja kulabagana ngeri ki gye tulekatte tulumbe For peace.